Tukendeza tutya obwagazi kusiiba. Tukendeza tutya obwagazi kutya Allah kyendagamu Allah yekiziyiza. Tukendeza tutya obwagazi kukendeza kulya kufunduukulula. Muvubuka talya n'ayitawo kubanga baganda bange abasiraamu mubimu ebisiikuula shahawa gwe mukkuta ogutabavaako kubanga olukeera mu kibuga mwagala katogo n'obuugi kyokka ovudde ewaka onywedde kyayi olutuuka ku mulimu bwe pa wakola ewa kiseka n'otumya akatogo n'obuugi n'ekigere ne babikuwa ebyo ku makya n'obizinga ku lanchi n'olya baada asiri n'otumya obuugi ne chapati bw'oba oddayo n'onnyuka n'ebiberenge n'ebikajjo ekiro n'olya n'ozuuka ne ku mwenda ne fulasika. Lwaki mmwe shahawa tebayitirireko abakkuta bwe mutyo? Laba Umaru bwe yagamba nti nahnu qaumun, tuli bantu tetulya kukkuta. Tetulya kola ki? Kukkuta. Balyanga kola ki? Kubeerawo okukuuma bulamu. Baganda bange ebyonoonya okusiikuula shahawa yammwe abavubuka gwe mukkutirizo. Wegenda mu bifo byonna ebitunda chipusi ebitunda ki bavubuka kulya kigere kyente n'akirya era obasanga bali mu mpaka za kulya ti endebe ya lumonde njirya nti olimba wallahi nkuwa emitwalo 7 boogirya nti njirya gitekeko empuuta esinka ondabe. Niyo omuvubuka eyali badde abeera fi musabakati al-Qur'an competition zaki za Qur'an ali mu competition zaki za mmere ebibasumbuwa abavubuka byebigezo ebiyitira mu shahawa mu bwagazi.